Ate Sitaani ajja, Sitaani alimba. Sitaani agenda kukola buli kimu kyonna oleke kunoonya Mukama, ne ssente agenda zikuwa. Sitaani asobola okukusigaza n'akuwa obugagga. Kasita abeera amanyi nti kasita making sure nti obeerako wamu ng'ogamba, "I don't need God." Ekyo Awo kyayagala. Mazzi. Ye kyayagala. So ekigambo ekyo kiyinza kujja ddi? Nga tokyayina bwetaavu bwa mubiri. Kati bw'oba tolina bwetaavu bwa mubiri, kubanga Katonda yeegulumiriza mu mbeera zaffe. Abamu tugenda mu church kubanga tukyayina embeera etunyiga. Bw'onoogaggawa ogenda lekerawo okujja, ofuuka busy. So Sitaani ayagala akulage nti you don't need him. Kiki otalina? Bana bali bulungi, basoma, bagezi. Sooka olinde. Ekitegeeza abamu tuli mu mbeera ez'obwetaavu nga Katonda atwagala nnyo. Kyekikyaatukwatiridde. Eh, Katonda agala nnyo, azitulekedde. Bw'anaazikugjako, bw'anaaleka n'obeera nga tolina kye weetaaga, ojja mwegaana kati. Mukwano. Because akwagala, wakiri beera ofa ng'olinga Laazaalo. Teweerabira Mukama Katonda wo. Naye osobola okufa nga Ibulayimu, osobola okufa nga Isaaka, notafa nga Laazaalo. Eh, kuba bali baali bagagga. Baali bagagga. Ono ye yali omwavu. Ye yali omwavu. Ekibuzo kiri nti obugagga bwo bukujja ku Mukama.